mbalamusizza abantu baffe mwenna. Nze Ssaabasajja Kabaka nga nsinziira wano we twajja okuwummulako n'okujjanjabibwa nga tugendera ku magezi g'abasawo nga bwe gaatuweebwa. Tubadde tumaze akabanga nga tetubawulizaako nga tugoberera ebiragiro by'abasawo ebyatujja ku mirimu egisinga obungi. Embeera y'obulamu bwaffe egenda etereera era tusuubira okudda ku butaka mu biseera ebitali bya wala nnyo. Twebaza Katonda atukuumye era n'Obuganda olw'okutusabiranga bulijjo ate n'obutaggwaamu ssuubi wakati mu kusoomoozebwa okw'amaanyi ddala. Twebaza Katikkiro, baminisita n'abaami ba Kabaka bonna olw'okusigala nga batambuza emirimu gy'Obwakabaka mu kiseera nga tetuli mu nsi. Ebigenda mu maaso byonna tubigoberera era twebaza Obuganda olw'obujjumbize mu mirimu gy'Obwakabaka. Twebaza abantu baffe abagoberedde empisa, obuwangwa, ennono n'obulombolombo mu kiseera kino ekizibu ddala. Nga bwe tutera okwogera bulijjo, amaanyi gaffe gali mu kwegatta. Tukubiriza abantu baffe okusigala nga bali bumu. Mukama abakuume. Vidiyo eri mu kutambula eya Ssaabasajja Kabaka ya kicupuli bagasengatte ne tekinologi omupya gwe bayita AI. Bw'oba ofunye vidiyo eyo njagala ogitunuulire. Gw'atamanyi AI leka nkusomese. AI bagatta ebifaananyi. Vidiyo eyo giraba ku ssimu yo oba ku TV oba wonna w'ogirabira. Tunuulire ekifaananyi ekiri waggulu kikankana. Tunuulire empapula Ssaabasajja z'asoma zikankana. Tunuulire engalo baayungiridde nnyungirire. Ne vidiyo yennyininnyini ekankana gwe gitunuulire. Yeyo tekinologiya gwe bayita AI. N'era eyabikoze Peter Mayiga ne Muhoozi Kanyerugaba be baali mu vidiyo eyo bwe baagigasse. Kye muyina okumanya, Kabaka ali bubi ssaawa za kaakati ali mu ICU. Nina mukwano gwange namusindikidde ku vidiyo etambula. Musajja abeera ku kompyuta ye kw'akolera. Era ebintu byonna byonna gye bayita editing ye Kabaka mu byo. Akonfamize n'alaga nti eyo vidiyo si ntuufu. Eyo vidiyo si ntuufu. Si ntuufu. Era agambye eyo vidiyo eri edited. Kubanga nze nasoose ne mmugamba bino ebirala n'angamba ebyo byonna bisoboka. Ne mmugamba ekifaananyi ekikola kiti n'agamba ebyo byonna esobola okubeera nga nnamu naye nga kikola bwe kityo. N'abinnyinnyonnyola. N'angamba naye bwe naagenda ku kompyuta yange nja kakeberako. Mbadde ku live n'ankubira n'angamba eno vidiyo si ntuufu. Si ntuufu n'akamu. Kubanga oli agambye nti teweera na fifite okumanya nfunnyo. Ne neeraliikirira ne ngamba bannaaye. Oba kye ndowooza. Sibanga kye ndowooza. Kye kigenda mu maaso. Sibanga kye ndowooza kye kigenda mu maaso ku mutanda.